bayo mbuza munga fala zendi wakabi obano bansudia sole uya sole tusanyimwe mu ya bize TikTokers gather limatapeding and gather guys banange it is time for some lugambo kanji kumwa chirobe damu kumira masimu ngamba Dr. Sefko pressure zituta kera kumachotu wo lugambo chiche chabade lugogo chiche chiri lugogo yajuza bafunyemu nepulira banenga pressure zizita nengamba banange kasoke nnonyo lugambo bulungi nyongo omuntu atabadde walunonya kubanga nasindise kifesi wange alunonye mazo kulufuna ndukuwanganyiza ndusengejeza kozi nange kandu batere ku kasowani funa kiberenge funa kanyama tusimbude kakati munange nno gwatalutegedde champion ogudo ejo yabadde ne concert yabadde wali eri rugogo KCCA grounds ngokuyingira mitwalo 2 era nga yasinzo gitekamu amaanyi eyagitegese oba omukuba agitegese ye alien skin ono kimeke wafeya. You know means a sitya. Oh yo, you know means sitya danger. Kakati mukwana sikulise yo munange. Echivulu banange zagenzo kuweda sawa 10, 12. Ngatamuli ya domulema. Ngatamuli ya dakayamba. Anyimiza kwakowa. Banange abantu ne batandika okubeera ne pressure abantu ne batandika okutya abantu ne batandika okwogera ebigambo abantu ne batandika okuba amasimu ag'enjawulo nakulabidde babajjo ne ba abitex nga bakoze wali ziraivu batandise okuseka abantu banange ne batya banange nakulabidde Kevin we yetala wali eri buli omu kugambe nga ku stage kuliko ba DJ Carlos be bakuba endongo mwana gwe ensi yawunikiride abantu ne batya ne bagamba banange alien skin yagudde abantu ne batandika okugamba banange alien skin yavuma Bobi Wine abantu ne batandika banange alien skin yavuma ba promoter ne batandika okwogerera ebinene ebisongovu munange tubeera tokyali awo sawa 4 ng'ekivulu kifunyeyo ku bantu babadde bamusoolesole omanyi njagala mbagamba amazimazi alien skin mwagala nnyo naye abantu njagala mbawa amazima olugambo olutuufu abantu bali bamusolesole ne babeerawo ku stage ne beetololawe bati ne bagamba owa kamera kwogeza n'okwata emabega nkugambe bamuwadde amateeketeekede abatewali tebakubyeko na area of view tebakubyeko mujjukira ebifaananyi by'oku Freedom City kambajjukizeeko emabega ekivulu ky'oku Freedom City mukijjukira kugambe zagenda okuwera ssaawa 7 ngekubyeko gate bazigala abantu ne bazirikira ku mageti abantu ne basalako oluguudo lw'Entebbe Road ne balusala naye leero ku KCCA wabadde osobola n'oyita ebigogo n'otalowooza nti waliwo n'ekiriwo abantu kirabika manyiivu abantu banswaziza nnyo baanammwe muwaga champion ogudo ne mutajja mu concert ye banaye baanammwe wallahi turn up was very very disappointing omwana n'akola drive ewakiseka abantu nga buli atunulayo yaddayo kale baanammwe muli bazibu naye nga bwali omwana omuto nti ajja buzimu industry tetumumanyi nnyo just tusinga mulaba ku TikTok okusinzira ku yenze ndaba yakikubye kubanga mwana muto talina nnyimba ziryawo just babadde bakoze charity concert kukulaba okwange yakikubye nga kubanga abo abantu bwalaba osobola n'okutegeka Bruno K abo abantu n'otabafuna excuse me osobola otegeka Bruno K abantu n'otabafuna gano mazima nga kubuulirako era ategeke lugogo oyo mwana babadde kale lwakuba muneba promoter bakola ensobi n'abawaga abantu bano oyo mwana yabadde asaana kutegeka ku Power King gye yabadde yeetaaga n'agibooza n'afuna n'abantu abakola abasponsoring nga bulungi nnyo naye mupika abantu kati oyo mwana omwaka ogujja muyinza omutegeka erugogo ssebo cricket ovo baanammwe mulekera opika abantu nga mubapikira ku live mulekera opika abantu banange banamwe mupika nga mwapika ate nempulira abantu abamu nga bagamba simanyanga bitesi yaloze ekivulu abamu nempulira nga mugamba alina skin yetondere principle abamu nempulira mwayogedde ebitano mu comment section abamu ne mugamba simanyanga ddeyo simanyanga yetaaga abantu ajja kiwulira alekerawo empisa embi alekerawo obuta respecting abantu nakulabidde MC Katsi banange ekyo kitutwalawa Mickey Sims tufaananyi n'ekivulu
simanyi nakuliza mwezi zaddi naye empisa za Mickey seems too funny bw'otazikyusa bw'oteetondera abantu ekivulu kyo kyandigana n'okwenkana ekyani ekya champion ogudo yandikusinga singa tokkakkana if you do not lie low like an envelope notaliririza mpisa zo ogudo yandikusinga abafans kubanga empisa zo mbi ojerega abantu wetwala nti oli mugagga wetwala nti oli wa kitalo ngovuga emotoka za bbeeyi towa abantu bitiibwa obiyita abantu agaana weterize kakati sikulwiseyo kamalova ku bulango bw'abakama bange munnange nno genda wali ewa Nova Beauty Products abeere ng'akuwa ebizigo ebinyiriza ebyerusa ebimyusamu katini n'ebikumira ku nakyo kyoyagala kyonna wali ku Pioneer Mall esangibwawo mu town opposite Mabirizi Complex naawe wena ali eyo munnange nga wanditaze poloti ey'okuzimbamu ettaka genda mu Century Properties balina offices 4 wali ebusega nawali eri ekyali wajjala ku musenyu n'emabega ga Total Sonde bakuwe poloti yo ku mitwalo 5 n'akakadde n'okudda waggulu wezimbire endagaano tewali kyapa kubanga ettaka lya Kabaka munnange nno sikulwiseeyo mbadde ndretinga ekivulu kya champion ogudo baganya okuba yadde aerial view ebifaananyi ne bagamba mukwate bantu bawano mu maaso bokkawoka munnaye nze nno ng'omuntu nebaza alien skin lwa kintu kimu alina omutima omulungi alien skin mumulaba abantu byonna abyekola naye alina omutima ogwagaliza alina omutima omulungi kyova yakoledde n'omwana concert byonna tubireke let us keep other factors constant tutunuulire ekirungi ekivudde mu kino ekivvulu alien skin ayambye omwana ono era omwana ono amugaseko ku talent ye agenda mufunira ennyumba atadde ku ssomero byonna ebirungi ebiruubirirwa bye batuuseeko ku lw'ekivvulu ekyo so alien skin tukwagala nnyo webale kubeera na mutima mulungi nnyo era nze nsaba Katonda akuddizeewo ku kyogyeko okitegeera kakati bapromota njagala mukkirize mugaane mu abayimbi mwetaaga bapromota ate namwe bapromota mwetaaga bayimbi so saagala Abitex ne Bajjo muveeyo mutandika ovuma alien skin nga mwali mukozeko n'ekivulu ne mulya ssente ze mulekerawo okuvuma alien skin we need each other in this life twetaaga buli omu yeetaaga munne ate namwe abayimbi mbeegayiridde sibalagira mbasaba mu respecting ba promoters because you need promoters ndowooza kino ekivulu kya champion ogudo kibabeerere ekyokuyiga nti tosobola kwetegekera makyazi oli muyimbi wa kabi bakwagala nnyo omanyi okuyimba emizindalo omanyi n'ogisokoola n'ogijjamu amaloboozi agasembayo naye weetaaga promoter because buli muntu alina area ye of specialization mwetaaga ne ba tiktokers mbalaba bayimbi bangi nnyo mwagala okutusiba mwagala okutuvuma mbwera ba tiktoker bu tiktoker stop calling us bu tiktoker you need us much as we need you tukozesa music wa mukola challenges naye ate music wa mutumutuusa mweje mutasobola kutuuka mutuwe ku kitiibwa mutuwe ku respect mutusasule mulekerawo tulabanga mediocres we are not mediocres we put in a lot of things in otakwekanga omuyimbi in fact tiktok asinga n'omuyimbi tiktok baneno batuli bulala bategeka ekivulu ku labonita ne kibooza tegeka gundi tegeka ani oyo Brunoke stand zokka ate nga yinza n'obutajuza yadde n'okutuuka mu kya champion ogudo sigambye nti wekiri but I'm giving an example si mu bubi so we need each other abayimbi respect chi promoters ne ba promoter respect artists naye ng'ekivulu kyo kyatusaze amazima googerwa ekivulu kya champion ogudo kyatusaze twafunye abantu batono ddala era bwe wetegereza kamera obedda ziraga abantu bali maaso nga beetoolodde stage emabega wabadde wakalu naye nga mu kutusala kyatusaze mu bantu bazze wabula mu ssente ezaakuŋŋaanyiziddwa tekyatusaze njagala kano mukategeere bulungi kyatusaze mu bantu abazze mu kisaawo in numbers naye sente zakuŋŋaanyizibwa bapromota ze bakuŋŋaanya abantu ze bawaayo abakadama ze bawaayo abantu ab'enjawulo ze bawaayo zaali nnyingi so ku mwana omutonze ndaba it's a good thing it's a big start kintu kyakabi nnyonyonyonyonyo yaswaziza abantu bangi nnyonyonyonyo it's a 50-50 thing kyatusaze mu numbers nekitatusala mu ssente ola kaneno kabagezi bokka naye nga mbagala nnyo ngenda kuba mbateerakawo posta yeeyo saaluuni mugendeeyo oyo omukyala wokusaaluuni y'emakindye awola enviiri apangisa enviiri abayimbi mwena ne ba tiktokers ne ba celebrities ogenda kuba okubako enamba y'essimu ogende wewola akaviiri oba okagule balina ne saaluuni bakola makeup bakola buli kintu ku ssente nsaamusaamu byonna posta yiyo gendayo obeere nga weenyiririra ngenda kubaleetera party 2
temuvaawo mugyekumiddeko Sefco TV. Mwah, mwah, mwah.